Awo olwatuuka nga wabaawo ab'omukwano babiri Wakamunye ne Wankoko. Ababiri bano baali baagala n'okukamala ng'omukwano gubasaza mu kabwenswa nnene era nga buli omu bw'alowooza ku munne akutuka butimpa butadda mu lusuku. Olumu Wankoko yagenda mu balaalo n'agulayo empoomero y'omuzigo. Abaddayo eka ng'agenda atambula n'alengera mukwano gwe Wakamunye ng'akyali walako nga naye atambula ajja eno gy'ali. Wankoko kye yakola yakweka okugulu kwe okumu mu kiwawaatiro olwo n'ayimirizaako kumu ng'enkazalujja. Wakamunye bwe yatuuka ku Wankoko n'amubuuza nti empero y'omuzigo eyo ennene yonna ogiguzeewa? Ko Wankoko nti abalaalo bantemyeko okugulu kwange ne bampaamu empero y'omuzigo. Naye bwe bakutemako okugulu tolumwa. Ko Wakamunye nti leka nange ngende bantemeko okugulu bampa omuzigo. Ko Wankoko nti oludde buddu kulwala musujja weewerekere. Munnange Wakamunye bw'atuuka mu balaalo ng'abagamba nti abange muntemeko okugulu kwange kuno mumpeemu empero y'omuzigo. Abalaalo buli omu yatunula ku munne nga beewuunya Wakamunye kyabagambye era nabo tebaali babi nga bamutemako okugulu nga bamuwa muzigo. Nga naye yeekikka muzigo gwe kuddaka bo yabalekaawo nga bawuunagana. Wakamunye wava mu balaalo yasalawo asooka agende ewa Wankoko olwo naye amulage ku mpero y'omuzigo gy'afunye. Wabula agenda okutuuka mu maka ga Wankoko yasanga Wankoko atambuza magulu ga abiri. Munnange byamusobera nga yeewuunya mukwano gw'okumulimba era mu busungu kye yava amubuuza nti Wankoko wannimbidde ki? Kati gwe okugulu kwo okwokubiri ng'okulina. Wankoko nga we yali amatama ntengo. Gwe wamma Wakamunye n'anyiiga nnyo era okuva ku olwo n'akyawa Wankoko nga n'ennyindo emusiiwuuka era nga babeerera ddala kabwanango ng'okubasiba mu ddiba limu baliyuza. Akaseera akaayita ng'oludda abalaalo we baatema okugulu kwa Wakamunye watandise okutananga n'okusajja wasajja nga bambi musajja wattu Wakamunye afunye n'omusujja. Wakamunye yali ali kumpi kufa n'ayita abaana be bonna n'abazzukulu n'abajjwa mpozzi n'ab'omukago era n'abalaamira. Yabagamba nti mwenna baganda bange n'abaana bange ne bazzukulu bange na bonna abali bavaamu ko nammwe mwenna ab'omukago muwalananga Wankoko buli wonna we mumusanganga awamu n'abaana be na bonna balimuvaamu. Wakamunye bwe yamala okukola ekiraamo kyekyo n'assa omukka gwe ogw'enkomerero. Munnange okuva olwo empalana kakukuzi n'etandika wakati w'abawankoko ne bawakamunye era na buli kati ekyaliwo. Mpozi ne Kakubampanga ko ne bawamiyaayu nabo baali banywanyi ba mukaga eri Wakamunye era nabo baatandika okukijjanya Wankoko nga n'okubalya babalya. Ekyavaamu Wankoko n'abantu be balaba babasinzizza amaanyi ne basalawo ebyokubuuka mu bbanga babiveeko batambulenga butambuzi era ne baddukira mu maka g'abantu okwekweka abalabe. Bambi ba Wankoko tebamanya nti badduka kibabu nti ate bagenda kugwa mu kibambulira ekinyolankoto kyennyini anti omuntu naye yatandika okubalya ate nga teyakoma kubalya kokka wabula nga n'abaana baabwe be batannayalula abalya. Nange awo we nalabira. Munnange ekeretanyi oba gitega amenvu erya bibombo kale tomalanga gakkiriza buli kye bakugambye kuba olusi gwandiba omutego oguyinza okusuula mu kabi. Kuba abataka nkwenge gw'olya naye yakutta. Ndowooza olabye Wankoko bwe yasuula munywanyi we Wakamunye mu kabi era n'afa. Ate weegenderezanga obukyamu bw'okola eri banno kuba olusi bwandikulondoola ggwe n'abakuvaamu. Ndowooza olaba Wankoko na buli kati takyalina mirembe. Kwagaliza birungi byereere akuume Ssebintu. Abongereza bo, abaana bange.